His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ate mukambwemu era bw'atyo ayimiriza omukulu Mbade Mpuga agobeddwa. Bana Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi akambuwaddemu baganda bange ennyongero bajjukiza n'obategeeza nti His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi akambuwadde era omukulu Mbade Mpuga ebbaluwa emuwummuza emaze okubanga efuluma lwa kulya ngozi milioni 5 zabimuzaalidde. Oyo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi baganda bange mikwano gyange ennyongero bajjukiza n'obategeeza nti gwe atamumanyi tojja kumumanya era toli mumanya. Oye Bobi muka anti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi the Elected President of Uganda ennyongero bajjukiza n'obategeeza nti ono wanjawulo. Baganda bange ebbaluwa ewummuza omukulu Mbade Mpuga Mbade Mpuga emaze okubanga eyitawo. Mama ne banange President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi yavaawa. Ono mukambwe Bobi mukambwe amufubutudde ebigambo ebibadde biyitibwa ebigambo ebibadde byogerwa nga bagamba Mbade Mpuga era biki naye ebbaluwa emutegeezezza nti alina okusteppinga down. Nyabo ulululu Mbade Mpuga kyekyo mama nze obukuli bw'enguzi obubbi okolagana ne Museveni enkwezenge ngava ku bukulu obwo. Kino kidiridde ebigenda maaso ku mutimbagano nga bikwatagana ku buli bw'enguzi obuli mu bamu ku bakulembeze mu Paalamenti. Ekibiina kitegeezezza nga bwe wabaddewo ensisinkano y'abakulembeze nga n'Empuga mwali muyakkiririza okubeera omu ku abo abaafuna ensimbi ez'akasiimo nga ye yafuna obukadde 5. Ebbaluwa egamba nti ono yeetonze era ne bamuwa amagezi agirengaddako ebbali. Ekibiina kigamba nti kyazimbibwa ku musingi gwa mpisa nga n'olwekyo si bakukkiriza muntu n'omu ava ku mulamwa. Gava ku bukulu obwo. Kino kidiridde ebigenda maaso ku mutimbagano nga bikwatagana ku buli bw'enguzi obuli mu bamu ku bakulembeze mu Paalamenti. Ekibiina kitegeezezza nga bwe wabaddewo ensisinkano y'abakulembeze nga n'Empuga mwali muyakkiririza okubeera omu ku abo abaafuna ensimbi ez'akasiimo nga ye yafuna obukadde 5. Ebbaluwa egamba nti ono yeetonze era ne bamuwa amagezi agirengaddako ebbali. Ekibiina kigamba nti kyazimbibwa ku musingi gwa mpisa nga n'olwekyo si bakukkiriza muntu n'omu ava ku mulamwa. Guli eryo tugenda kubibatuusako mawulire gaffe aganaddirira tukyagenda maaso n'okwongera okuliteekateeka obulungi olifune nga buli kamu kannyonnyoddwa bulungi. Katweyongere ne NTV akawungeezi tufune olugero lwa leero. Oye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi weebale kujja mukama waffe ddako ebbali Mpuga ddako ebbali tubale tukuwuliriza amazima galwawo okujja naye nze bannange n'enfumbirwa mu nnabyabufuzi nga kano akasajja ka abwedi like type ezo obwo obusajja obwebuzaabuza obwebuza amagezi nga nze mukazi waako naye gonna naawe oli mukazi wa mu maka olaba kabbaako kapamapama buli wamu kapama naye naawe nookera ku makya n'omufumbira emmere n'akomawo n'alya n'akugamba munnaye yanjuluza amagulu neke nga kalaza obusiru n'obugwagwa mu magezi gaako ku myaka egyo gye kalina kapamapama buli wamu. Mujja Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi mujja
President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mujja muwulira nyabo omumanyi His Excellency siddamu kuwulira muntu yenna abanja gavumenti tulaba statement ez'enjawulo ezijja zikolebwa omukulu ono Abedi Bwanika. Navayo ne mbagamba ebigendererwa bya Abedi Bwanika tebyawukana nnyo na bigendererwa bya Nobert Mao. Ebigendererwa bya Abedi Bwanika bye bimu ne bya Nobert Mao kusaanyaawo opposition oba kumalamu abali ku ludda oluvuganya amaanyi. Nalabye statement omukulu ono yakoze ku wekitiibwa leader of opposition Joel Ssenyonyi. Ono yategeezezza nti Ssenyonyi mwana muto nnyo nga tasaanidde kubeera nga abeera leader of opposition. Yayongeddeko n'agamba nti yakamala ekisanja kimu kyokka mu paalamenti n'olwekyo abamuwa ekifo ekyo balabika baamutega butezi kakodyo nga baagala kumusuula. Ebyo bigambo byavuddemu Abedi Bwanika. Sisuubira nti omuntu ng'oli ku ludda oluvuganya gavumenti nga mwagala kubeera nga muleetawo enkyukakyuka osobola okutandika okukuba banno bw'otyo. Kansubire nti abakulu mu NUP mugenderera ebigambo by'omukulu ono Abedi Bwanika. Abedi Bwanika tabeerangako opposition ekyo nakyogera. Ne mbagaba musajja mukulu ono ajjudde enkwe. Kinajjukirwa nti Abedi Bwanika ono okuyingira mu kibiina kya NUP najja n'ayingira NUP naye yalina ekibiina kye ekya PDP wabula yali yalemererwa n'okuyingira paalamenti. NUP ye yamusobozesa okuyingira mu paalamenti naye olwaleero ali mu kukuba NUP okulaba nti agiteeka ku ttaka. Abedi Bwanika ebigendererwa bye bya kusuula opposition na kulengeza bakulembeze bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Yavuma Dr. Kizza Besigye talina kye yatamuvuma naye olwaleero byo byonna yabyerabira. Ebigendererwa bya Abedi Bwanika mubiteekeko amaaso. Abedi Bwanika ono musajja akolera President Museveni. Bampita Sulaiman Minister Update. Tulaba statement ez'enjawulo ezijja zikolebwa omukulu ono Abedi Bwanika. Navayo ne mbagamba ebigendererwa bya Abedi Bwanika tebyawukana nnyo na bigendererwa bya Nobert Mao. Ebigendererwa bya Abedi Bwanika bye bimu ne bya Nobert Mao kusaanyaawo opposition oba kumalamu abali ku ludda oluvuganya amaanyi. Nalabye statement omukulu ono yakoze ku wekitiibwa leader of opposition Joel Ssenyonyi. Ono yategeezezza nti Ssenyonyi mwana muto nnyo nga tasaanidde kubeera nga abeera leader of opposition. Yayongeddeko n'agamba nti yakamala ekisanja kimu kyokka mu paalamenti n'olwekyo abamuwa ekifo ekyo balabika baamutega butezi kakodyo nga baagala kumusuula. Ebyo bigambo byavuddemu Abedi Bwanika. Sisuubira nti omuntu ng'oli ku ludda oluvuganya gavumenti nga mwagala kubeera nga muleetawo enkyukakyuka osobola okutandika okukuba banno bw'otyo. Kansubire nti abakulu mu NUP mugenderera ebigambo by'omukulu ono Abedi Bwanika. Abedi Bwanika tabeerangako opposition ekyo nakyogera. Tulaba statement ez'enjawulo ezijja zikolebwa omukulu ono Abedi Bwanika. Navayo ne mbagamba ebigendererwa bya Abedi Bwanika tebyawukana nnyo na bigendererwa bya Nobert Mao. Ebigendererwa bya Abedi Bwanika bye bimu ne bya Nobert Mao kusaanyaawo opposition oba kumalamu abali ku ludda oluvuganya amaanyi. Nalabye statement omukulu ono yakoze ku wekitiibwa leader of opposition Joel Ssenyonyi. Ono yategeezezza nti Ssenyonyi mwana muto nnyo nga tasaanidde kubeera nga abeera leader of opposition. Yayongeddeko n'agamba nti yakamala ekisanja kimu kyokka mu paalamenti n'olwekyo abamuwa ekifo ekyo balabika baamutega butezi kakodyo nga baagala kumusuula. Ebyo bigambo byavuddemu Abedi Bwanika. Sisuubira nti omuntu ng'oli ku ludda oluvuganya gavumenti nga mwagala kubeera nga muleetawo enkyukakyuka osobola okutandika okukuba banno bw'otyo. Kansubire nti abakulu mu NUP mugenderera ebigambo by'omukulu ono Abedi Bwanika. Abedi Bwanika tabeerangako opposition ekyo nakyogera. Ne mbagaba musajja mukulu ono ajjudde enkwe. Kinajjukirwa nti Abedi Bwanika ono okuyingira mu kibiina kya NUP najja n'ayingira NUP naye yalina ekibiina kye ekya PDP wabula yali yalemererwa n'okuyingira paalamenti. NUP ye yamusobozesa okuyingira mu paalamenti naye olwaleero ali mu kukuba NUP okulaba nti agiteeka ku ttaka.
Abedi Bwanika ebigendererwa bye bya kusuula opposition na kulengeza bakulembeze bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Yavuma Dr. Kizza Besigye talina kye yatamuvuma, naye olwaleero byo byonna yabyerabira. Ebigendo bya Abedi Bwanika mubiteekeko amaaso. Abedi Bwanika ono musajja akolera President Museveni. Bampita Sulaiman. His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obusonga buno obw'abana abanyampi abumalanga era lwa Mpuga olugendo bwe lutyo bwe lukomezeddwa takyalina kyagamba. Mpuga tokyalina kyogamba. Genda kuva ku ddwaliro oyo agenda tuwuliramu omusera. Tweyanziza nnyo mukwano gwaffe webale kulambika nsonga bulungi. Mathazi Mpuga Nsamba. I love Megan. Tuyinza obbagamba nti kawedde muda.